الحمد لله رب العالمين. الله تمويبزاه الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة صبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان الله وحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من كل شيطان وهمة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله تامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله tumwebaza oyo yabutukesereza buli lunaku ngeri emu n'abutuzibiza buli kadde nga tuli baawano naye tusiimye ekisanja kyatuwadde wano myaka gyaffe 4 5 6 7 8 abutukesereza wakati mu bwo ng'atulabirira mu kulya kunywa ebyobulamu byonna riziki ebbanga lyonna lyasazeewo tube wano. Si ffe tusoose okuva ku nsi. Ensi ebaddewo okumala emyaka nga tetuliiwo naye nga waliwo abaliwo. Abo nabo baalyako ekinaana kyabwe ne bagenda n'asima n'atuleeta mu kino naffe tugenda kulyako ekyaffe tugende. Abajja bajje balyeko ekyabwe nabo bajja genda. Abaganda bagamba kitagenda azaala bagenzi. Bwe sikujjako obwino ya Luganda n'ogwo kubanga ebibyonyumya bunyumye tewakwata nafsu. Kitagenda azaala bagenzi. Kakati enensi yeetavaawo yeezaala baki abagenzi. Temwabifumiitiriza ye waali walbaaqi wakusigalawo naye bye yatonda. Wadde Abaganda baali bakimanyi nti kuzaala naye bye yatonda mu njogero entuufu baatonda bagenda naye huwa albaaqi. Bannange mwenna abawuliriza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kitalo nnyo ekyokufiirwa mukadde waffe Dr. Balonde abadde akolanga chairperson wa Uganda Muslim Supreme Council. Amawulire tuzze tugoogera nti mulwadde obulwadde bwa corona. Tusaba Allah jalla jalaalu mukadde waffe amuwe ekiwummulo eky'emirembe byonna ebitagenda bulungi amusonyiwe. Ebirungi tulina obukakafu ti Allah ajja kubikubisaamu bw'anaaba abikkiriza. Ate tumusaba naffe bwe tunaaba tutuuse mu kkubo lye limu atusaasire. Kitalo nnyo kitalo ddala bakadde baffe okuba nti bagenda ku sipiidi eyayiriyirirwe batyo. Naye kullu man alaiha fanin, buli ekiriwo ng'akitonze buli ekyo kyo kigenda kusaanawo. Wayabuqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah yasigalewo. Allah jalla jalaalu atutonze mu bungi bwe tulimu. Bw'oba otukebedde mu kikubo e Kampala nti bali ku ddembe ku paaka mu kisaawe ky'omupiira ekyawano n'ekyebweru, Bulaaya twala tugenda America, World Cup, Africa Cup, bonna boolengera mu bungi bajja omwomu nga bajja kuno bwe bagenda omwomu nga bava kuno. Mu butuufu ettundutundu ly'emyaka 8 bajja kuba bawedde. Wobonna buli gw'olaba atambula, buli gw'olaba atambula, olwaleero avuga emmotoka, avuga eggaali, aweebigere, wa ppiki, bonna mu myaka 8 wajja kuba abo bapya. Ate 8 tekiri wala kubanga ku 8 ekyo lwakuba tuleeze olukoba luwanvu
naye nga bonna buli alina akabanja ke kajja kuba kalimu abalala nga gwe bw'oli mu bibanja by'abalala abalala bajja okuba ewuwo oyagala toyagala shita am abaita tawan au karahan oyagadde oba toyagadde ojja kuva wano kubanga nnyini we yagamba wano sitondangawo muntu wakubeerawo khulida lubeerera oyo simukolangako wabula buli gwolaba ateevuunya wallahi mu myaka 8 mu maaso okuva leero we tunaatuukira mu 2010 buli paliamenti ejja kubaawo nga buli ali mutaliiwo olwaleero bannamawulire abali ku tivi n'abakuba ebifaananyi nga bagasoma balala n'abagawulira balala babe bakinnansi oba bakizungu tewajja kuba n'omu mbika nga nnanga ekirango ekyawamu ekyaffe ekyawamu kola kyokola ogenda walira tambula mirembe bakutwala naye bw'omanya bw'okitegeera ekyo weeba sebukazi n'okifumiitiriza ekikutuza munneejambiya asookeyo gw'omusangeyo kiki kubanga mwenna muli bagenzi Allah zaatubulira ebintu mu Qur'ani muno singa twalina amatu twalifumiitiriza agambye hal ata ala al insani hinun min addahari hal bimaana qad akakasa bukakasa nti qad ata ala al insani hinun min addahari nje agataliiko nfuufu ensi ebaddewo emyaka muntu gwaliwo olwaleero nga toliiwo nga weeri lam yakun shay'an mazkura ku nsi nga tewali akimanyi nti oyoogerwa nako oba oligula akabanja n'ozimba kitegeeza ki nti embeera ejja kuddayo nga bwe yali ensi ereewo nga toliiwo kuba yaliwo nga toliiwo toli wa kitalo nnyo ebaddewo nga toliiwo weeri nga wooli ejja kusigalawo nga weeri nga toliiwo ekintu ekyo kikulu kubanga nze bwe nali ntonda prinsipe yange tekyuka la mubaddila li kalimaat teri agenda kukyusa sunnat allah fi lladhina khalaw min qabl eyo enkola yange kuba basoose okubaawo nga bababuulira nti mugenda nga bawakana beesanga bali mu ssanda nga n'essanda zijja kuyulika tolowooza nti zijja kubaayo zino essanda tukuwaamu katiibwa butiibwa ogende ng'olabika bulungi naye wallahi bwe zijulika teryaddaabiriza naye mulowooza essanda za muzeeyi kati ziyulise teryakuleetera lupya teriyo byalaani ate tolina kyogenda nakyo nti zino be ziriyulika balikuteerawo zino tukuwadde wano oyambadde engoye nga nnyingi n'ozikutula n'ozikuba ebiraka n'ebyalaani twale waguni akube eri teri byalaani bye ziyulika ziba ziyulise kiwedde biwedde webaka emirembe kasita tukuwadde bulangiti ey'ettaka eyo ddyo bwerigwamu bateekako eddala ndabika nga yagwamu titiikako eddala muno tafuuyibwa empewo yettaka balikuwa mu bungi kuboya oliginoyo naye ate bw'ofumiitiriza ennyo entaana tugitya naye wano tetutyawo wano tetutyawo twagalawo tutya nnyo entaana naye nga nannyini kutugamba nti nabakolera enju 2 eya wano neyeeri temutya nnyo ebirungi ebiri nga bwe biri kuno ne mu ntaana gye ebiri nawano bw'oba wategekera oba bulungi nga bwe wabadde weeyisa wano bw'oba webadde weeyisa bulungi ne Allah newano wajja kukunyumira bw'obadde weeyisa bubi ate wajja kukunyumira n'akamu kakati newali wali we batuteeka wulabanga wabi naye waliwo abatereddewo nga bali mu ssanyu ery'olubeerera eryawo aya egambye etya alam naj'alil arda kifata
enensi sinze nagibakoleranga yegenda okubakuŋŋaanya mwenna ahyaan abalamu mubeere kungulu wa amwaatan abafudde mubanteere mukarada wansi awatambulira emigugu mu bbaasi neri gyetulaga nyini kungulu yennyiniyo atugambye simanyi lwaki mutyayo nyini kungulu yennyini mu ntaana era akugambye nti abalamu nga mulime wano mulye musaale abafudde mubanteera awo wansi mu mwana Adamu naye mwana Adamu eyo simanyi lwaki tugitya nnyo ng'ate nyini kungulu yatugambye nti yennyini munda bw'onooba weeyisizza bulungi wano kungulu ate eri otyayo ki ekitusomesa bino tulongoose wali we tutya wano wali related nnyo wakwatagana wa Luganda na wali bw'oneeyisa obulungi wano wallahi ojja kusanga essanyu eriri wali nga terimanyi lyawa rawdatu min riyadil janna gwe weeyise bulungi wano kati okweyisa obulungi naakola biki kola Allah byayagala n'abitegeera nti aweereza obubaka okuva eri Allah najjira mu Jibril najjira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abagamba byebino abyayagala mubikole mubeere bulungi wano ne mu ntaana neeri gwobigaanyi okoze bibyo ogenda kuba bubi wano neeri era ogenda kwejjusa nti lawkunna nasma'u mu butuufu singa twali tuwulira baseeka bye boogera awo naaqilu oba wallahi nga tulimu akategeera bange emyaka 8 gye twamala twali basiru fa'tarafu bidhanbihim bagenda buli omu kakasiza ddala akonfessing agambe nti ffe twali abasorya tuli basiru abantu nga bayatika evuga ma nazzala Allahu min shay'in ebyo balimba Allah tasanga n'akamu bayiyabuyiya bawali baagala mmere naye olunaku luli lujja kubaako okwejjusa wallahi billahi tallahi bwebuwanga okakasa nti betusoma sidqan wa adla nga byaviiri Allah weesiimye kungulu w'ensi ne munda waayo n'oluvannyuma lwayo bibuusebuuse okaabye wailon walala satuwalwil ojja kuba walala wano ojja kumukubako ate omukube mu ntaana ate wallahi ojja kumukuba Allah yagambye ati aya zino nno nzisomye zirabika z'ewiiki eno Allah agambye nti bannange ayahsabu linsaanu ddala gw'omuntu olowooza ayutraka suda nti Allah yakukola asuule busuuzi awo akuleke gwe weeyiye akuyisizza mu mazzi nakwana kisaayi nakwana kifi kya nnyama nakwana akoze amagumba tobiriimu n'ennyoko yadde saitwani nze bonaabona n'okupanga fuleemu ey'amagumba njitaddeko njiyeeko ennyama nkuterese munnabaana oyokirru fil arhami amutadde munnabaana ate bengedde amuzadde kakati mmaze okuleeta wano osuubidde nti nkusuddewo omusuuzi siina puroguramu yo bwe bwongo obwo gwe nga bw'oba olowooza nti nzize enkalaakalana naawe siteegi ezi zonna nkuleeta bwe otuuse wano nsuule busuuzi awo otambule nga bisaanye toliiko puroguramu kati nkutadde oba nkyali initachi naawe tukyaleppuka wallahi tukyaleppuka afa hasibtum mwe mwalowooza mwe mwalowooza eryo eddoboozi olowooza fi'lu maadi muttasilun bifa'ilihi tum الضمير للمتكلمين أفحسبتم naye mwe mwalowoleza ddala olowooza bye balyogera dde sikulumiriza naye bakulumiriza ku kyayita oba ekitannayita
afahasibtum mumwaluwuliza ddala basiru mmwe annama khalaqnakum nti twajja tukalaakalana nammwe nga tubatonda mu siteegi zonna abasan bwe tubatuusa ku nsi tusuulaawo mutambule ng'emiguya temuliko puroguramu yaffe bwe mutwe bwe mwalowooza nti wa annakum ilaina la turjaun mwalowooza nti ewaffe temulizzibwayo fataala allah eyo endowooza allah giri wala bwe muba bwe mulowooza nti mwawukanye naye yagamba nkyalina mmwe almaliku ate ye mufuzi alhaqu waddala wano wawe yafugawo ate mu byafuga naawe olimu obukubyo bwone waggulu ojja kuyisibwanga alidde mu nsi muno olukwe la ilaha illa huwa temusinzi kitaliye rabbul arshi alkarim yo yalina arshi ey'ekitiibwa eri eyo gyali kwateredde n'ayongera n'atukkaatiriza eyo nno eri mu surati lmuminuuna 10:16 eri gyensoose suratu lqiyama 3:6 laba bwagambye suratu swadi 2:7 wama khalakna samaa fe tetukolanga lubaale lwaggulu olwo wal arda nenamutayika w'ensi eno wama bainahuma n'ebiri wakati awo baatilan tetwalina mulamwa tetwateekawo obuteesaawo ng'omugagga bw'aleeta ejjinja ewaka nga lirina kkala limusanyuse n'aliteeka waalitadde yeggwe mmwe ebyammwe mubikola mulina omulamwa eri ayinza okugula sofa seeti ng'agireese kusuulaawo obusuuzi eri ayinza okufumba emmere nga bw'amala ogifumba agenda kuyiwanjiwe nze sifumbye emmere yakuyiwa kale nange eggulu n'ensi okubikola saabikola nga bantu mujje mutuuleko mudduke mugende neteekako wayalingi neteekako enjuba neteekako omwezi neteekamu empewo ez'emirembe ebyennyanja mulime mukole muki mbagabirire nti baatila nga njagala muyite wano nga temuliiko kye munkoledde ti wallahi abadan okubeera kwange wano ku nsi mbaleete wano wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min rizqi temumpange mmere saagala byanfuna ate mugenda kumpa byange olaba byemba wadde bwe mubimpa ate mbasasula okumanya muli basiru byonna biri ku nsi byange nammwe muli bange ate mbagambye munguleeko ebyange n'ebyange byemba wadde nyina byennina nga byennina maala ayinu ra'ati amaaso gammwe tegabirabangako wala udhunun sami'ati amatu tegabiwulirangako wala khatara ala qalbi basharin naye mbitunda ala inna sil'ata allahi ghaliyan allah byatunda bya bbeeyi kati tubiguze eki sente zimuwadde zimuba muguzisa ebyange mbibawa ate nabyo bino bawadde bino free of charge byembawadde naye byembawadde mubiguzisa ebyange byennina byemutalabangako walabyeko ye mwana ebyo byetutalabangako segula babakabya wali oguzeeyo epoloti yonna ku nsi kuno oba ekibanja wali oguzeeko olina akalagaano ku nsi kuno nga wagula ettaka oba ekibanja wagulako nyabo wali oguzeeko kabanja ku nsi ya allah kuno nga kalimanya gwe era woolimira kako ate eri nakugambye nti kukabanja ako temako oguleko eri gye tulaga actotias sigenda kukatwala naye bakugambye akabanja keoguze kuno yuzaako akantu waliwo byentunga obutunzi ebyawano nabawabiwe naye nga njagala bino byembawadde ebyobwereere sibabanja wabula mubiguzise biri byentunga obutunzi obusiraamu
era mujja kuwunuuna nnyo nti bakube mmwe emiggo abagenda okukuba abantu bali redde nti naawe ofaananye ennyo nekibaawo nti ebbanga myaka 8 tolina kiwali eno gyolaga kati ogenda kubeera eno wateekateekayo tomanyangako nti bebakuwa wano ebyobwereere bye bibadde bigula biri ebya ssente ebyeri si bya bwereere tubiguza mirimu nga tewategeera ogenda kutegeera kalla saufa ta'lamuun thumma kalla saufa ta'lamuun kalla law ta'lamuuna ilma al-yaqiin latarawunna al-jahiim bulira omuliro jahiim ojja kutegeera gwe gujja okusobola okukozaako bakukyalewo olusimu omuliro bakusumulula na muliro simaba abo ebintu bino bifuna bulungi eyo mu kyalo tebiriiyo biri wano wokka wootegeerera nti bye tulina wano baatuwa bya bwereere ne batugamba nti bye muba mukozesa okugula biri ebyo ebyaki ebitali bya bwereere weeri waliyo amaaso tebitalabangako nti otyo amatu tebikolangaki tebigawuliranga olwotyo ne mu birowoozo kiki nti naye byo si bya bwereere byo si bya Allah atunda bitunde inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna Allah yagamba nti alimpa omwoyo gwe oba nampa ku ssente ze ezawano nze ndimuwaamu ebyeri byentunda waliwo shira okugulaana ejjana wallahi si yabwereere ensi yabwereere nebaga ebyobwereere bikozese ogulemu biri ebitali byabwereere kugangula biki byesimanyi nti eyakuleeta wano eyakuwa ebyobwereere agaye biri ntunda bitunde nawano wate oluusi bayinza okukuwa tugenda okuziika ne bafumba bulungi nga kitalo waffe si mukyere ne bagamba nti gwabwereere abaana nga batambuza amazzi ne bagaga tutunda matunde ebyobwereere weebiri naye nagapipa wali bwoba oyagala ogireki ounywako naye ag'eccupa atukola ki naye Allah agambye nti eno mukozese bino ebyobwereere mugulemu biri byentunda obutunzi oba mukitegedde naye abantu bagula naye Allah yagaa nti ala baalo inna silata allahi ghaliya Allah properties zatunda eri wallahi ghaliya zabbeeyi biribe walusimuli ebyeri bya bbeeyi ekisooka tebiriko expiry date ate bwobirya tebirwaza ate bwebakikuwa sikyaliizi kyalubeerera Mailoland kyovulaba nga bagaye nti man bana lillahi masjidan omuntu nekakutanda wano ku nsi neweekwatakwata neweeyiiya n'omala obunduggula wano omuzikiti nti ngumadde kubanga emizikiti Allah yagyekwata n'agamba wa anna almasajida lillah bw'oli buzimba kakasa nti ogwo muzikiti gwa Allah si gugwo ayagala asulamu ayagala asaaliramu kiwedde nti ye gwe kasita ogwejjako engalo bapala ozimbye enju ya Allah ku nsi ya Allah ofunemu enjuyo ey'obwebange mu nsi eri gye batundira ebyebbeeyi ye obe ogwomaze bakuwadde poloti eya Mailoland si yaliizi ey'olubeerera ate ng'erimu masijidi esinga eyawano olowooza ogenda teri kyeri kusaala ni just kusiiba nti nyabo nti masijidi yo yiyo kati Allah kyatugambye wama khalaqna samaa wal arda saakola nsi eno ne ekwemuli nebbanga eryo lyemulaba wama bainahuma n'ebiri wakati mbibakolere mubeere wano baatila nzanye nammwe
wantu bali sakasi dhalika dhannu alladhina kafaru abatakkiriza nno bwe batyo bwe balowooza tuzanya ne Allah fawailun malinde ebiwoobe lilladhina kafaru byayise wano nga mukafiiri minannaari bajja bikubira wa si ku miti si mu woteeri naye tubitegedde ebiwoobe bajja bikubira mu muliro zeka mujabi kyaka ate babikubira mu masijidi ebiwoobye bya muliro abalowooza nti bayiwa wano bayiwe olw'okuba bangi bakuba omupiira baddeyo beebake bagende mu ndongo baddeyo beebake fawailun walala waaki lilladhina kafaru mujja muwulira mu bayita wano nga bakafiiri baagiba amatu naye minannaari nga enduulu ezo ziri mu muliro alwailu ye walala nsisuubira nti walala mugikuba musaala kale buli alina endowooza ye nti bwe bamuleeta wano ne basuula busuuzi eyamuleeta talina puroguraamu ye naye Allah ekyomukisa omulungi ne bwoba tumuwe yakuwa yanywa paka emyaka gyoli gye kukolaki naye bwe gira eggwayo oligibendegera seeka mujabi kyagambye nti bemba nali simanyi abalaata n'abatamanyi baabawa bwino waabwe nti kalla sawfa ta'lamuun obudde bujja kuja mujja kutegeera bw'oba wano ng'amatu gaziba gajja kugguka thumma oluvannyuma lw'okugguka kwa bulijjo kalla sawfa ta'lamuun mujja kutegeera kalla law ta'lamuuna ilma mujja kubitegeera nga mukwatirako ddala ku mene latarawunna aljahima thumma latarawunnaha ayina alyaqin ate waliyo okumulaba n'eriiso eryayye ng'oli muliga bw'atuka obungi eryo liiso baaba omuliro ogusobola bw'obanga oyagala okumanya nti omuliro guno si mmere oyingizangako omukono mu ttanuulu nga bookya ayi bukono ate nga guno bagamba gwawola tuli mu mawolu guno baguwoza bajja baguwoza nga bagunyiika mu mayanja nyanja 7 paka libagazi okujja bamala okufumbisa emmere tuli mu mawolu manye omuliro ssebo edda bwe twabanga ne paasi zaffe ziri eŋŋanda ng'ekyamusa ennyongo oyagala ogiwoza etuukagane n'olugoye oleeta ekigoye ekirimu ki amazzi omuliro guli obusungu bwagwo ne buyingira mu mazzi gagali mu kigoye era ogenda okukwatako nga ekanzu wawe etambula nga tolinnya gaali ddayi si bwe kiri nga togenda kuddwa ogigolodde obukindo edda twakubanga obukindo sinye tibakyabukuba kati anti engoye ze bambala nazo bambala jini bagikuba akakindo naye abaserikale edda bazikubanga kaki kakali agambye aya zino lwaki nziddiŋŋana zirimu okuggula abantu amaki bano baseeka mujabi abatayagala kuwulirira wano ayagala kuwulirira bajja kubuuza ne kati owulira nabbi sallallahu alaihi wasallama bamala okutta abakafiiri ebbadiri bawunyira kungulu ku nsi naga nti mwasimira ogunnya tuyiweeyo naye bamala okubayiwayo n'atandika kuyita omumu gundi mutabani wa gundi hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan babamalayo bonna n'abaga nti Allah kyeyalagaanyisa abakafiiri nga bakyali ku mbeera gye muliko awo nga tubatadde mu kinnya mubiraba ayogera n'abafu bwe mufa abantu mwirenge gye mutwalamu okufwa wallahi omufu abaawulira bulungi hatta nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba atuuka okuwulira engatto z'omuntu asembayo okuva ku ntaana ye n'amanya nti oyo abadde asigaddewo baweddewo
ayogera ebyo huwa sadiqul masduq atalabwa mu kamwa nga ayogedde kubanga wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha tasamwasamwa na bigambo ebigambo amala kubijja ku source ate source waman asdaqu min allahi qila teri asobola kutubuulira mazima nga Allah ebibye watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan biyingidde mbongo tebiyingidde siguli n'obungi olaba bino ebyokunsi byebikulema okutegeera naye ate bya Allah kakati omubaka sallallahu alaihi wasallam ayogera n'abafu abamaze okuziikibwa ng'ayogera linnya lya muntu ku muntu Umaru n'amubuuza ya Rasulallah fakaifa tukallimu nnasa wakad juyifu bano buyogera nabo mirambo egyadudde edda egiwunya oyogera otya nabo n'aga nti ma antum bi asma'ahum tewalina omwana abasinga kuwulira mutimuwulira naye wallahi buli gwempisa erinnya tewali abasinga mmwe abalamu bali kuwulira walakinnahum la yujibuna ekizibu tebasobola kunzira ekifaananyi ekyo njagala okisitula okiteeke mu ddiiro olyo ng'oli awo olatta oli kumpi n'eddirisa we wagamba nti wano mujjangawo entebe ne munteekawo olannamye bakuyita kulannamye oteredde tebakubanja swala tebakubanja kuddamu salaamu ya muntu obadde oyagala okulya ekyenkya n'ekyemisana emmere yeeweddeko enjala ekuluma tebyakugamba nti lwaki otuwunyirira genda onaabe wabula bano balina okukunaaza oleke kubawunyirira oli awo ebyensi byonna obitadde si kunaaba si kulya si kusaala osadde omaze gyotasadde tebagikubanja wallahi zukuri neetuuka ne bataga nti situka osaale kiba kyakubanja oli awo tolina looni eyedduniya wabula Allah ogenze mu looni za Allah amabanja g'olidde gaakusasulwa omubaka bw'ositula ekifaananyi ekyo kyayogedde ku bafu b'ebbadiri nti baba bawulira n'okusinga abalamu kati njagala obeere nga weebase mu ddiira wabadde entebe we bakutadde owulira abantu bye boogera noga nti oyo neiba ate yabadde andogera ddala okusinzira ku hadiisi eri omuwulira naye ekizibu nga tosobola kukolaki tofereddwa mukwano gwaffe neneiba okaabye ti mbakwogera naaligende bwe sirika olakinahum la yujibuni mujjawo akaba nga bwafiiriddwa omukazi w'ekisa ng'ate munda aseka osobola okuwulya eddoboozi lya mujjawo kati mwekalamulira kiki wano ku nsi ne mwekandula ng'ate wano mukufa ogenda mumukaabira ate akuwulire mama isima yakaabade naye mwejja baera ataddemu n'ekisooka eky'obulimba kitufiiriddwa atazikawo ng'ate yantutte okufa kwange kuyise kuye olidde ekifaananyi ky'abaddadiri n'ekikyo buli ajja omuwulira okumanya oba owulira n'abali ku kyoto bye boogera obiwulira guli mu nnyumba awo wafudde awo kawungizibwa magalidi bwe batakuziikirawo abazze okusuza obawulira era bwe baba bagenda n'abatamiivu bye boogera obiwulira abadde tasobola kumufuuka eyo kasiba nte yannangira ng'owulira towulira basiraamu bokka n'abatali basiraamu notanti okutuusa lwe banaava ku kabuli nga bakola ki bateekayo ettaka erisooka minha khalaqnakum noga nti bukeddi agenda ku kitundu ekyokubiri wafiha nuidukum baliita waminha nukhrijukum taratan ukhra muleete emitiyo gwe tokutosulayo nnyo noga nti bwekyanneepanka bansazeeko
ekifaananyi ky'ebbaliro kireese ewuwo weetadde mu kifaananyi ky'abantu bali nti bawulira naye tebasobola kuddamu amasannyalaze gavuddemu naye ettaala zo weziri. Allahu akbar. Kati akatundu ako kokalowooza ennyo ekyekubya munne ennyondo ddala omuntu oli gwe wattira obwana bwe bwasigala bumulekwa gwe wakuba kitaabwe ennyondo ne ono maama w'omwana oyo azze kati oyagala ayogere ki? Ku mulambo gwo gwe kati leero gwagenda eyatta kitaabwe oyagala boogere ki? Allahumma ghafir lahu warhamhu. ddala bwe baba bajogera gwe watta kitaabwe boogere ki nti tofiiriddwa nnyo abadde agenda okukitokola nga bwe yakikola taata. Weebererera otegeere nti wano oteekwa kweyisa bulungi. Omuyimbi omu yagamba nti bw'oba oyise ku nsi kuno beera ng'ayita maggwa ngaye tolina ngatto naye nga bano abasawo ebisambu abasawo ebisambu naye ngaebisambu birimu obusaana tannakyokya mulimu enkanaga mulimu ebiyukiyu ekireere waliwo bino ebisanza babiyita batya ebibira ku bisanza bwakedde omuntu nga talina ngatto. Omuyimbi omu omuwarabu yali agamba nti wensi eno giyiteeko ng'omuntu atalina ngatto ng'ayita mu maggwa yahdharu ma yara talina liggwa lyanyooma ettono n'eddene byonna alikola ki? Alitya. Naawe ebeera ku nsi kuno ng'ezambye eddene n'ettono olitya ng'omuntu ayita awasaawe nga waliwo amaggwa talina liggwa lyanyooma kubanga eddene liruma n'akatono kakola ki? oba okutegedde ensi maggwa kyeriggwa eddene okufumita nga bw'otyaki ate otyanga nnyo ettono kuba ate lirabika eddene likola ki? Kati gwe bw'ogaa nti oyita mu nsi bakusanga mu bbaala ne bakuzaala mu bbaala n'ofiira mu bbaala ensi maggwa. Ensi si bbaala nti obaala bubaali mwena mubaale nga mubaalira mu bbaala babazaale mu bbaala babaziike mu bbaala ffenna tubaale. Omanye ebbaala kyekitegeeza. N'agamba nti ya ayuha alladhina amanu bwe muba bakkiriza oba aya surati agambye nti huwa alladhi khalaqa samawati wal arda ye Allah yakola eggulu n'ensi fi 6 ayamin mu nnaku mmeka wa kana arshuhu ala alma olubereberye arushe yali ku mazzi tombuuza nange saaliyo yaliko etya yamanyi kuba nali sinnajja naye ng'ekikulu kyenjagadde agambye surati Hudu aya 7 ekyamutondesa mmwe n'abateeka ku nsi kuno n'abateerako enjuba mulabe. Naye singa tubadde tusuubira nti obudde leero bugenda kukya enjuba yazikidde n'emunyenye tezirabikako ani anyumirwa life ku budde obwo naye nabibakolera ate nga byalubeerera bukyozaalibwa yali ekeereyeeko lwaki nkufaako ennyo oli wakitalo gw'owulira mawale lwaki nkufaako ennyo eyake olime oliye bwebake likalisemu nekyabantooza liyablu agabya liyabluwakum nga baleeta wano muli ku bbalaayi. Ebbalaayi mu Luwarabu kitegeeza kigezo. Ikhtibar, al-ibtila huwa al-ikhtibar. Liyabluwakum na baleeta wano munkolere pepa zange. Wano somero njagala munkolere pepa zino.
pepa ogitandika oyina emyaka 10 okutandika ogikola paka lwonoomalako essaawa duration yaayo ogimalamu ki buwangaazi ng'ogikola. Wano tukolera ebibuuzo SST mumukolera ssaawa mmeka? Si ssaawa emu ne mufuluma oba 2? Ebigezo bya Allah okuva ku myaka 15 oba omaze oba oyagala oba toyagala oba oyingidde mu olwo ey'ebigezo. Gino emyaka wansi we 15 egyo tebakuvunaana tonnaba kukula kutuuka kuyingira mu holo. Olunaku lw'owezezze 15 awatali kuheereya nga erinnya lyo baaliwandiise dda oli mu holo ne otudde nga bakwasa pepa number 1 shahada, pepa number 2 zonna nno zikolwa swala pepa number 3 zaka. Eyo yagaana ffenna tuwa obujulizi nti yagaana naye oyinza okuyitiramu kombine eyo pepa yo yagaanye eyo tuvudde ku nsingi etulemye naye bajagala zonna zakuyita ate namba za buwaze temulimu option. Pepa namba 4 andi kombine gw'oluyingira emyaka 10 nga watudde oba omanyi oba tomanyi oli muwoolo ku ntebe yo ne pepa ezo. Ramadani eyo teri munnayuganda yatagiyita. Tuli ku majority abantu bazanya Ramadani nayo neyeewuunya. Omanyi mubamu pepa enyangu eza sciences art CBG eyo omuganda waawa neeyo agyepikira akubuuza tusiira ddi naye nga tasaala atoola zaka enjala neebaluma baka nti epepa ziganye naye eno ejo twabika nayo ne bagikubako ne sittati. Pepa esembayo alhajji ku duniya bakwagaza pepa naye nga zonna enkukunavu muzo ashahada kasita bakebera shahada yo man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Epepa namba 1 we bagikeberanga ebigambo byoyogedde ku nsi ebiyitirivu wasembyayo la ilaha illa Allah gwe pepa yo ezisigadde omaze abo nno sebo babakolera kakyasuwe kali nti yayogera okuva lweyaweza emyaka 15 emyaka 8 n'asembyayo la ilaha illa Allah n'afiira mu kabenje. Kwata ate swala nti kwata atasaala ayinza okyogera nga nyakimuwa. Saba Allah tutire ku la ilaha illa Allah. Abantu abasinga obungi bafiira kuki? Yaye gwoyita omumanyi yali ataasizaani yaye wowe mama nyoko gwoyita yafwa. La ilaha illa ekyo Allah akiwa baayagadde ate mu baayagala abatono abatono ne bw'oba okyagala oyinza obutaba mu batono nga bweyagala emmotoka naye nga togirina sikukirisena oba kutegedde. Kakati pepa namba 2 aswala gibaddemu okukebera naye teswala bulabe gwe kalitandi swalaye ne basanga nga yali tiiki. Kakati gwe omusiraamu ataasembyayo la ilaha illa Allah ng'erimu obutagalatagala biki agandi kakati option namba 2 teswala bulabe shahada kyekuyisa obulungi ekawo eswala ne balaba nti eswala yeeyo mwana agisaalira mu jjama myaka 8 eyo nzako oliwoogiwoogi buli lwe balaga eyeddako rahma nti olaba wakola eno tokimanyi nti inna salata tanha
alfasha walmunkar kati ebyo byonna yendaba yange ku byeri gye tulaga abamu balowooza bwe tufa tuba tukoze ki wallahi tuba kaba katandika butambi akeeri katandika butambi tulowooza nti okufa tuba tumaze okufa tuba tutandise phase empya ey'obulamu obupya ate waliwo bano abatunona be batukolako ng'ate batutegeera bulungi tekinologi ali eri buli omu alyongereza okwo n'agamba nti kyekyo Allah kyagambye wakule malu abantu mwe mubagambe bakole Allah aya yali yagambye nziza okubaleeta wano linabluwakum njagala munkolere ebigezo byange liyabluwakum wano muli ku bigezo atanakitegeera kasawulira nga Allahu akbar n'oyongerayo capati ne bagamba assalamu alaikum wa rahmatullah nga tonnava ku capati nti obudde nga bwe bwogolola omwana ng'obubonero obungi enamba nnyingi akokko kakoze eki naye bagamba Allahu akbar ne baganda abange te sente mulekeraawo bampisi ebyo pepo yiyisi nkubbirako bubbizi kuba nze nyina ettooki yeeri baatugambye nti tugende tusome tukomewo tubabuulire nga mamwani bwejja n'olya alusa zinnuma bwe bwiridde tolowooza nti ekirako okikubye Allah gwe weekubye enjawulo owulidde kakuwabulamu yasinga okutegeera nti alusa zikuluma oba tezikuluma nyabo agolagawa eyo irimu y'abaseeka mujami onogyeteeka baali baagala kubalyako bintu bye yo hadisi njesiga hadisi zetukuliddeko abaana bazitadde mukuuma nga covid ali omwo bakugambye 10 erisooka rahma eryokubiri maghfira eryokusatu itukum minan naari si batugamba hadisi eyo simanyi nti ewona obulwadde omanyi bantu bamuzeeyi bamanusika mujami sikakasana hadisi eyo eyitawo naye yali ebakolera ng'ebyuma ebikebera hadisi tebinakola naye abaana babagambye waliyunziru qaumahum muddeeyiika mulabe hadisi bamuzeeyi ze balina laallahum yahdharuun obaolyawo banaazita abaana bwe bazza ensobi 15 zino tuleppuka nazo bukya tusaala olowooza abaana tebatuyambye disi eyo sigyesiga bulungi wabula kyemmanyi nti Lailatul Qadiri bejja Allah n'agikuwa omukyala wa nabbi yabuuza sallallahu alaihi wasallam njogere ki mu Lailatul Qadiri nga njirabye nzijukire dda twali bato babaguwa tunyumiza naye weerabira wali otusomesa eddanga tuli bato naawe bakadde bwe bakusomesa Lailatul Qadiri omusajja yagiraba hadisi eno nagijjaku kinyambi naye yalina omutwe mutono ng'aguyisizza mu mitayimbwa gy'amadirisa naye gulabika era gwali bwayina Lailatul Qadiri musajja wattu yali yeegombedde emitwe gy'abanne kyavaga nti ai Allah nange tabanfuna omutwe omunene ate agenda okuvaayo nga mujja emitayimbwa basalamisa ezo ze hadisi ze twakulirako yayati Lailatul Qadiri tebagikeere ya khairu min alfi shahri
okutwala n'omutwe ogukomyawo ng'edduwa egukwatidde baasimaani nga baleeta butayimbwa nga muzeeyi bamusalamu kale singa yasaba mmotoka kale allahu alamu kibuzo ky'omuziza kyetaaga bakugu naye hadiisi ye bweba ntuufu alhamdulillah allah ayina ekisaffe n'ekituyingiza ejjana era amawulire genkuwa genneekakasa nti matuufu tewaliyo omuntu yenna yayogera ku la ilaha illa llah okujjako nga mujjana agenda kugiyingira wadde nga balisooka kukola ki kumwoja agenda kugibwayo bamwoze enkovu zonna bazikalakateko eri waliyo omugga gwe boozaamu ebisiriiza alisanga ffe twagira ki inshallah twafiira saba allah atuteeke mujjana nga tumaze kutuukako eri allah agambye nti liyabluwakum ayyukum ahsanu amala nze okubakula okubateekawa muli mu kisenge mukola bibuuzo nga njagala ndabe ebibuuzo bwe binaaba biwedde ne mubikomyawo eno ewange ani asinze banne okukola obulungi emirimu gyange pepa ani asinze ozikubira waggulu nga limu first class kyava agambye alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala mbawadde obulamu mukole muli ku kigezo naye bwe munaafa nja kubalaga empapula zammwe obulamu bukusaza gwe wangu oyise ng'ebibuuzo abaana bwe bakomawo abaana tubatwala ku ssomero nga bamalayo jasi myezi 3 nga basoma ne babawa ebibuuzo ne baleeta lipoota ayyukum ahsanu amala ani yasinze banne okukola obulungi nawano ku bulamu tuli mu kigezo bw'ofuna kasaddaaka n'owaayo bakutiikinga kullu sagirin wa kabir mustafa gwekola ekitono n'ekinene faman yamal atubuulira agambye omuntu gwe kalitanda n'akola mithqala dharratin ekyenkana empeke y'akalo obuzito khairan nga kirungi yara wallahi nja kukimulaga waman yamal omuntu gwe kalitanda n'akolera wano mu pepa zino zitulimu bwe bigezo mithqala dharratin ekizito wange empeke y'akalo sharra nga kibi yara ngenda kukikulaga emirimu gyammwe buli muntu saufa yura ajja kugiragibwa mulimu baga kana sayu innahu kana aya gabata inna sayu mashkura ni waliwo aya وما كان عطاء ربك مشكورا وهو آية سورة الدهر كان سعيه مشكورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيه Allah agenda kutugamba kuna kulwenkomerero abalikola akalungi unewe kaliba kato inna hadha kino kyenkusasudde kana lakum jazaan okuva edda nali nga kikutegekera ng'empeerayo lwaki inna sa'yahu kana mashukuru bwanga bwakola kati okwebaza webale kukola nyaka nti ejjana si ya bwereere ejjana ya mirimu emuliro si gwa bwereere nagwo gwa mirimu oli waddemba okusalimbira gy'okola ki tebajja kuyingiza muliro omuntu atya allah tajja kuyingira muliro tebajja kulyaza amanya allah mu surati taha yagamba 10:12 waman ya'mal min as-salihat waman ya'mal min as-salihat omuntu gwe kalitonda n'abaako mu mirimu emirungi gwakola swalihati nyingi naye min tab'id ogumu ku mituufu nga mulungi n'ogukola wa huwa mu'minun naye ng'ogukola oli mukkiriza fala yakhafu tabangako kutya dhulman titujja kumulyaza amaanya wala hadman adhulmu ne hadmu bwe mnabulyaza amaanya naye nga bwanjawulo dhulman kwe kubinika kyotakoze ne bakulyaza amaanya ate nekino mukimpadde nga saakikola ate hadman kwe kusala ku makisi z'obadde oteeka okufuna ne baga nti tukikusazeeko
nga bano abasomeseza balina takabburu omwana bwafuna ekikumi labudda min dhulmin admin musalikeemu nga lwaki eyo dhulman niyokutuulako ewa Allah tebiriyo byonna byonna afuna 10 ku 10 muwe 10 kye teri kubinika kyotakoze ate teri kusala ku makisi z'ekyo kyokoze ekyo kasita oba mukkiri owulidde ekyo nno kituzaamu kalibe ebyenvu hajjati nga wali saddaka naye abadde tugenda kwevumba ku kiyama maama oyo atuleka nnyo bw'afuna akenvu ke nga aleeta wano nga tulya wallahi bajja kakulaga kati mwe babawudiisa bano baseeka nti okusaddaaka olina kusaddaaka ki sente kulwokuba bazaagala ate oba nnaku zino nayogera baaba nga tewaliwayo tonajja omukazi gwomanyi okwesomera Qur'an yo kitaawe yakuweerera Allah amusaasire anti wuliriza njagala kukulaga obubbi bw'abaseeka bwe mubeera mu dduwa ne babagamba abakazi mutuula mwekka n'abasajja ne batuula bokka si bwe mukola edduwa mukyalo baali babawadde akasepiki akamwe ke musulamu obubaani eyo ng'abakazi oba obubaani bwammwe mulina buleeta wano nga lwaki mubuleeta wano waseka wewali ejjana lwaki embagamba naffe tukuze tutegeera tubuuse tulina wano akasepiki akaffe obubaani bwammwe mubwokyeraawo nabo bwokya obwabwe seeka boddayo mugaye nti seeka atusomesezza naffe batuwa akasepiki akaffe tuteekemu obubaani bwaffe wano tubwokyere wano olabe kyanaggamba kibi mwemwina zambi kitemubwokya obwamwe tebujja ekyo nno nakyo genda omubuuzi kakati omumbulize mukoddomi wange omugambe nti nga bwe tutandisa okweyokyera obubaani nti nezo abafu nazo tugenda kuzikuŋŋaanyiza eno era tuzeegabire nga bwe mubadde mwegabira ate bazza ne bazibakokombako ne bazireeta eno mwe temuzaagala temuzaagala kakati naawe gende ewamu obagambe nti abange ilimu empya abasajja mubaleke n'akasepiki kaabwe ne ssente basolooze zaabwe kyekibaddayo omusajja okusalimbira mu bakyala kiri haramu zetukuŋŋaanyiza zaffe tuzeegabire temuli bannamwandu balina bali bubi kati baseeka bano bwe bamala ozibakokombamu eyo ne bazireeta eno ewaabwe ku bitambaala babayita abakazi ne babatemerako mwazza gwaki zambi ki eribaganyisa okugabana ssente zammwe Qur'ani mugisomye era mugimanyi Yasini togimanyi nga taata yakusomesa Yasini nga oli mukazi wa Yasini kati ebintu mubyekolere waliwo Museveni yatuleetera bakiyitanga decentralization olidi okusembereza abantu ki emirimu kakati bagende nti naffe tukutekya Muzeeyi Museveni nti mwekolekeyo naffe twekolekeeno olabo baba naddamu obbayita ekyokubiri ettuwa yaabwe bwebanga yakulwaku lwakumeka mweyammwe mugikole ku lwomukaaga tukoyo obubbi ati byonna mubisobola Yasini ogimanyi omanya Yasini otamanya Alifatiha gwoba ogisoma nti Alifatiha lahu Alifatiha ya Muzeeyi tetuuka nga oli mukazi olwokuba mukazi yaweereza omusajja ono seka yalina ogitwala bagayi twabuuse nva mityana nabuuse Alifatiha mu Luganda tomanyi Luwarabu bw'olugimalanga omugamba nti eyo yataata Allah tabyewulira Oluwarabu bwe lukulema kwata twabisoma wano twakwata waliwo omukazi wano bw'olaba Oluwarabu lukulemeredde ng'okwata akabaaniko noga nti ako kaataata ako kasenga sinyi ako kanusula Uganda waegulu akabaani kasitula wamma muteekako abafuba beka Obama abadde akasaasira ako keetiikaako naye ama baba akankubuuze kuba akakati goyina obusiraamu buli kino akabaani kano bwe baba bakabawa bakyabubawa mukyalo eyo kati mubukola mutya
abafumu bakola mutyo okubatuusaako obubaka bwabwe bano baseeka amannya mubagawandiika mukyakawandiika ng'akasoma akamada gundi ono nnyini maka awandiika abafuube n'abateeka ku lupapula ng'abasomera ani ono kati ng'agasomera seeka nga seeka akola atya warhamu gwe tosobola kyeyogerera lwaki mutikka baseeka ne babeera nga beetisse akabindo ye yasomye abagundi nasoma abagundi lwaki temusaasira baseeka abo ebuga nti baseeka kamukola nnyo mulamu gwani kati tugenda kukola edduwa ezaffe nga bakyala n'abakyala tetwagala mu musajja yenna kututaataaganya kubanga Allah agambye kwakusomerwa ayo nekugumye nayo seeka ogimusomere omugambe nti seeka omanyi baseeka abo bambi baagala nnyo tasobola abasajja batya Allah wamma eri mu suratu Nahli 9:6 agambye man amila salihan omuntu yenna alikola omulimu nga mulungi min dhakarin kaabe musajja au unsan oba mukazi olaba baabawudde so si abakazi okukolera mu basajja omukyala kaabe mwami ye n'atukolera omulimu wahuwa mu'minun nga mukkiriza nga ggwe falanuhyiyannahu tugenda kumuwangaaza wano hayatan tayyibatan obulamu obulungi olaba seeka bwe yeekiise mu bulamu obwo bandi bagenda kuwa 10 kati bakuwa ddana seeka alidde enkaaga oba kutegedde bakweri irimu gye babalyangako enkoko ne mutulumba mu nkoko bamaama abo okuze bali enkoko kati basiramuze maama tolya wamma maama yeerira yabivuddeko ebyabiri awuuta yasiramukidde ddala olinde kaakati mmwe nammwe njagala musiramuke mu mukolo mutubbidde ebbanga abasajja ajja kitwala ebintu bino bikwale bikulu ogambe abakazi b'okukyalo kyammwe ejjuma ewedde temusaala jjuma nga nalabanga balina omuzikiti kaakati ejjuma beggwanga obakuŋŋaanya mujje amasengejje yirimu gye naleese tewaddayo seeko tumanyiira yenna seeka nti ye baatugambye abakazi surati Nahli giwandiike 9:6 nti omusajja n'omukazi emirimu gyabwe ffenna tugyekolere era bwe tunagyekolera batulaganyisizza obulamu obulungi ate ekyokubiri walanajziyannahum tujja kubasasula ajrahum empeera yaabwe omukazi bamuweeyiye bi ahsani ma kanu yamaluun esinga nebye baatukolera okiwulidde maama aya endala eri mu surati Anbiya 9:4 faman ya'mal min as-salihati omuntu alikola omulimu nga mirimu mirungi mituufu wa huwa mu'minun nga mukkiriza fala kufurana li sa'ihi tebagenda kwegaana kukolako nti fete byewakola siwayo kasagubanga mulimu gwa mu busiraamu titugenda kukumma mpeera yaagwo wa inna lahu katibun mukazi gw'omuwali omulimu gwe twaguwandiikanga ogugwo lwaki mukolera mbawaliwo obudde butuuse kati twewaggule omwenkanonkano nga bwe gwajja ne gutandika okulya enkoko bannaffe ne balya n'embizzi gye bali batalya ate mwe lwaki musigala emabega ku lw'omukaaga mukole edduwa eyamu bano mujja kubawaatirako nakubajjulira nuga nti ekinaala kyaffe twakimaze nedduwa yawedde kakati eyammwe yakusande buli badde emino gikola ekiro nimwe mutegiddamu nakati zino z'abakazi njereere naye ne bagenda olaba baaba bwe kiruma seeka murama gwani talina budde alina edduwa 10 aye tayinza kugamba abakazi eyo yammwe najja abafubo bakyaliyo n'abasibirayo nti ŋŋenda oba ogenda genda oba okitegedde abafubo baggweyo
ye ate simanyi Luwarabu ate baseka bamanyi Luwarabu eby'Oluwarabu twabidibya abaali bakisibiramu nabaga abakazi bangeji batamanyi Luwarabu Allah amanyi Luwarabu n'Oluganda ate ye innamal a'mal binniyati ne bwe batonna bayakwatula abayategedde kiki ekyakuleesi kana akabanyi okayuza abamanyi lwaki okayuzizza ogenda okwogera abantu nga yategedde edda buunossaako ne beweerabidde kagenda okunyooka ng'amanyi enniyayo ebyo byonna tebyetaaga Luwarabu bikolwa Mungu yabasaasidde akabani temukyakakozesa alhamdulillah ekyo nga bwe mwakagaana kati mwasembudde buli mujja mutambula naye kinnuma kwe kubagamba nti muleete ssente z'abafu bammwe seeka n'ababbira ddala emisana nga mulaba abafu baffe tebazibajjaako timuleete ssente z'abafu wano twagala nga ddala ku Yidi oba ku Juma muleete wano ssente ayagala temufuluma tugenda kuwe tebazibasaba mulete sente z'abafuwa mwe twagala kuwunzika twagala kuddayo tukulya emmere Yidi bazibajjako nga muzibawa baba kitaro kaakati bwe bambaawo kati mukadde wayi gwe nakukkiriza wano kuba oli mugenyi okudisikasingira muno kati kyembuuza bwe mumala oziba wabaziteekawa anna basitwala wa ku masijidi naye mukazi wattu omenyese n'obusiraamu kakati baaba tuddayo bbawa kankutaase esente ezo bwobanga oyagala ozisaddaaka gwe wennyini weesituliranga saddaakayo ku kyalo kyammwe tekuli banaku nonga nti saddaaka ya muzeeyi wange ngikuwadde oba oyogedde oba toyogedde ye Allah akoze eki naye okugiwa seeka n'agigatta zonna n'azigatta n'adda eka n'abala n'asasula fiizi z'abaana sigambye nti kibi naye aba tabalambuludde yali bagambye mumpe saddaaka ezo abaana bange eka babagobye nammwe ne musonda nga mumanyi nti tusonda sukulu fiizi za munnaffe bw'abagamba nti tusonda sukulu fiizi muzimuwa kati naye kwe kubikkako akawuuwo asobole oziriira mu ilimu kale Mungu akutaase naffe atutaase Allah atugambye buli kye tukola kyakusanga mu maaso ga Allah oyo seeka abafeera bw'atyo n'abalyako ebintu byammwe sebo omukulu oyo engatto ze ziriko ettaka oba kutegedde agambye wuliriza aya okuwa amaanyi aya suratu Ala Imran yasatu yauma tajidu kullu nafsin buli nafsi erina ke yakola ejja kasanga ma amilat buli nafsi nga yalina ke yakola wulira aya eyo surati yasatu baba giwulirize bulungi naye kuyambye lwakuba tewawandiise yauma wajja kujjayo olunaku tajidu kullu nafsin buli mwoyo gusisinkane ma amilat kyegwakola buli mwoyo ng'obutadde seeka agenda okusisinkana ssente z'abanne ziyajja mu bakazi n'abaami min khairin muhdaran bwe kulibanga omulimu gwe wakola mulungi ogenda gwerabirako mu maaso go nga bagukwanjulidde nti guno gwali gugwo olaba bwe wasitula ssente n'ozitwalira omunaku ku kyalo kyammwe 50,000 n'oziwa omunaku Allah agenda zikulaga nti mukazi gwe omulimu guno gwe wagukola ennaku z'omwezi bweziti ng'oyagala kitaawe afunemu era yafunamu n'agamba wama amilat omwoyo ogwo kyegwakola min suin nga kibi omwoyo gulina ekibi kyegwakola wali mufuuyi wa mmindi wali mukubi wa butayimbwa wali obba booda nga tokuba bannooleruka ekibi tawaddu omwoyo gulyegomba
law anna bainaha wa bainahu nti singa wabadde wakati w'ekibi ne wakati w'omwoyo ogwo amadan baidan ebbanga eggwanvu nga tayagala kukirabako ng'omuganda bwaga nti ekibi kigwana wala omuntu ku lunaku lw'ekyama aliba atya nnyo okumusimba mu maaso omusajja gwe yatta owa booda omulambo gumu 2 3 4 5 gati singa tebasembezze ebyo wano ng'ayagala bibeere China nga ye ali wano ekibi okiwulidde naye ekirungi muhbara ayagala akireete ddala wano ku lusegere kino kireeta ekyo kyonga eyeeri kino leeteeka wano ekyo saagala kiraba kuteeka eri wala ekirungi muhbara ayagala kimubeere ku lusegere ekibi nga yeegomba nti singa tekisembedde wano ne kibeera wala ekibi kigwana wala temuleeta nga bakusimbyeko emirambo 8 gye watta n'otwala pikipiki 8 poliisi yabulwa kati oli mu poliisi ya Allah etabulwa n'agamba wayuhadhirukum Allahu nafsahu Allah abeewaza okumumanyira mumugjeeko akamanyiro wallahu raufun bilibadi wadde nga bakwata mpola bakunoonya n'owula ate ye nga manyi wooli mumugjeeko akamanyiro ala Imran 10:15 agambye wama yafalu min khairin tewali kalungi ke bajja kukola konna ke munaakola falan yukfuru Allah tajja keegaana yakusikasasula wallahu alim bilmuttaqin Allah manyaba mutya wakakola mu ngeri ya kumutya nogandi sente sikyaddayo ziwa baseeka balyandye nti naffe tuba tusubira bagikolamu ibada nti kati katuze saddaakire Allah amanyi nti usaddaase olw'okumutya Allah suratu nisa agamba 10:27 wama tafalu min khairin konookola bagambye kobe musajja ng'oli mukazi musajja konookola konna nga kalungi fa inna Allaha kana bihi aliman Allah wali ku nsinga tonnakakola nga akamanyi oba okutegedde n'agamba mu surati al-muzammil aya 2 wama tuqaddimu li anfusikum min khairin konna koolikolanga kalungi nga oketerekedde mu maaso okasange tajiduhu inda Allahi mukabanjanga Allah mukamubanjanga ti ayi Allah nyinake nakolanga kalungi abentu wallahi tajiduhu inda Allah mujja kasanga mu maaso n'agamba huwa khairun naye nga kewakola kano kebasasudde kalungi okusinga kewakola ki kyeyagambye tujja kubasasula ekirungi ekisinga kyebatukolera kubanga ye Allah bw'omuwa ekirungi kyoba omukoledde bw'aba akusasula atandikira ku 10 okuwa agambye tya huwa khairan ogenda kusanga 5,000 zewawaayo wallahi nga si 5 bagenda kuzikulagano nti zaali 5 nga bazikubisizzaamu oli mu miliyoni 5 buli okogamba essezaalawo nti ha umukra'u kitabiya nali mukazi naye mujje musome ku kitabo kyange mulabe gwe ng'olina nnyingi inni dhanantu anni mulakin hisaabi abaseeka baasoma nenkakasa nti ekibalo Allah tali azaamaanya fahuwa fi ishatin radiya ogenda kubirukira mu jjana bye tukola wano waliyo kaaba n'okwejjusa nti singa twamanya era abantu bagenda kwegomba rabbi rji'uni gamba bamalayika banzizeyo baleke kuntwala la'alli a'malu salihan fima taraktu nkoleyo nange ebirungi bye mbadde sikola Allah n'agamba kalla mazima ddala innaha kalimatun huwa qailuha teri yajja kufanga takyogedde ekyokwejjusa nti munzizeeyo nkoleyo akalungi mu bye mbadde sikola
buli afu ateeka okyogera aya etandika etyo abweyo gamba etya abaana okusoma Qur'an mutuyambye nnyo wallahi anaani musome Qur'an bwetuwagamira ne museesaamu wulira aya baaba wallahi teri muntu ajja kufa nga takyogedde rabbi nnansi yagamba agambye atya hatta idha jaa ahadahum lmautu omuntu yenna nga ava ku nsi nga amaze okukakasa nti kati olwaleero sisulawo yakakasa mwabala nga mupakirayo mata naye nga ali akakasa ndi mundeke riziki ewedde qala rabbi rji'uni agamba bamalayika abamunonye nti ai allah bagambe abasajja bo bandeke irji'uni munzizeeyo mu bulamu la'alli a'malu salihan fima taraktu ntandika okusaala mbadde sisaala ntandika okusiiba mbadde sisiiba ntandika okusaddaaka mbadde sisaddaaka rji'uni temuntwala la'alli a'malu salihan koleyo ku birungi fima taraktu bye mbadde sikola nga babisoma mmanyi nti tesijja kgenda obudde tebunnaba Allah agandi kalla wallahi mbalayira Allah ti buli mufu innaha kalimatun ekigambo ekyo munzizi eyo kigambo kyakwogerebwa innaha kalimatun huwa qailuha ekyo buli mufu ajja kyogera ani yali ng'ayiseewo oyo ne bw'olikola ebirungi togenda kumalayo ekyo kyakulema okumalayo kyotakola kyogenda okukaabirako innaha kalimatun huwa qailuha ekyo kigambo buli mufu akyogera naye nga wamin waraihim fe maaso tumuvuga tumutwala barzahun magombe fetukutwala magombe abayise wano bonna bakaaba era bakitugamba mujja kaaba ekyo tekitugaana kukutwala ate tetukuwongezaayo kubanga la yastakdimun wala yastakhirun tetwongera budde aye tetukutwala nga tebunnatuuka bw'otulaba tetusaaga tetulabwako mulamu naye bw'oba otulabyeko okakasiza ddala nti tetulazze kusiika binyomo tetusiika munyomo nabyo si gwasoose tussa abantu abakufaanana okuva bukya Allah atonda nsi kati gwe kikyogenda otugamba ekyenjawulo nga bw'omugenda okuzaala mu ddwaliro n'okola ekyejo mu basawo ne bakuwujjamu n'empi ne bagaa nti banno wano tubazaaza buli lunaku si gwasoose cwa kyate bamukuba n'okukuba simanyi obiwulira n'agamba nti wama tuqaddimu li anfusikum buli ke munaakola nga mukakoledde emyoyo gyammwe gikasanga eri min khairin nga kalungi tajiduhu inda Allah wallahi ewa Allah mujja kalaba huwa khairan nga kalungi okusinga kye mwatukolera wa a'zam ajran ate nga bakasasudde ensasula ey'omuggundu wa khairan wa a'zama ajra kajja kuba kalungi nnyo ate ng'ensasula yaako ya muggundu nnene wastaghfirullah mwitirize nnyo okwegayirira Allah kuba museerera inna allaha ghafuru rahim oba okutegedde kakati byetukola byonna byakusasulwa khairan fa khairan sharran fa sharran kitono kinene ojja kiraba Allah kyagamba agaye nti wakule malu abantu mubagambe bakole omulimu gwabaseeka kugamba abantu kola ki wakule malu surati at-tauba 15 wakule malu omulimu gwammwe kugamba abantu kukola fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Allah emirimu ajjajjirabo yagaye tajiduhu inda Allah mujajjisanga mu maaso gange teriyo kyatajja kulaba ate teriyo atajja kufeesinga ki okujjako aboononefu Allah ejja bagoba agaye nti wakule malu abantu mubagambe bakole kubanga buli ke bakoze nga bakaterese eno mu maaso gaabwe wama tuqaddimu li anfusikum kyemutadde eno gye mujja nga mukiteereddeyo wano mwe ne mukikanyuga ne mukiteekayo ne kibasookayo
tuqaddimu li anfusikum mukiterekedde emyoyo gyammwe bwe munaava wano mukisangeyo min khairin nga kirungi tajiduhu inda Allah mu butuufu gye mukikaliza gye mukiterese oli akuuma mujja kukisanga wakul i'malu fasayara Allahu amalakum emirimu gyammwe ajja giraba buli kaseera emirimu gye mukola wa khairan wa a'zama ajran mujja kusanga nga kyemwakola 15,000 zewawaayo nga zikusanyusanga nungi nnyo ate nga n'ensasula gye bakusasuddemu si yensasula gy'obadde osuubira oba okutegedde nti teweegayaalirira. Allah jalla jalaaluhu atugamba ebintu bingi wano mu Qur'ani twalaba nnyo obutamanya Qur'an. Aya 197 agambye suratul Baqara wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Buli kalungi kokola Allah akamanyi. Kobe musajja kobe muki wekwatira sente zo n'ozitola n'oziwa omunaku sikulwawo okuba muleke kuteeka ddiini yammwe mubaseeka mulimu ne baseeka be musinga obulungi mu maaso ga Allah kubanga yamanyi abamutya. Kwata emisooli gyo ogitwale ku ssomero abaana nga basoma emifumbe nga munniyayo ogitwala kufunamu si sente kasooli yabaze abaana bali mu buleeke ofumbye emisooli gyo 8 gitwale. Allah ajja kumanya lwaki ofumbye emisooli gyo lwaki ogitadde mu kibbo lwaki otambudde lwaki oyisa abaana. Kyagambye wama tafalu min khairin kasa kiba kirungi ne mukikola ya'lamuhu Allah ya Allah akimanyi lwaki mukikoze naye nga atugambye nti mujja kisangayo ate nga kirungi ate nga amasasula gaakyo musera nga tojula. Naye kati bano bajja ne bafunza baseeka Mustafa bw'otasadde akasente buzibu bw'otafumba muceere na nyama n'amatooke sidduwa. Njagala baabo ogenda olunaku lumu okole edduwaayo nga tubabuulidde nga yakatogo nga tubabuulidde obagaye nti waseeka waliyo edduwa nkulu watwala abayita bamale okutawaana n'edduwa yaabwe bagambe nti mu mpagi z'obukkiriza mulimu okugera kwa Allah khairihi wa sharrihi kyowulira nga kikunyize n'ekikusanyusiza muleete ensani y'abaana ebikolimo byolifuna kwolwo baba wabya nti okusaddaaka olina kumala kufuna za nyama namatooke na muceere ani yabagamba saddaaka kyolina kati bano olaba bakutawaanya baveeko baalya dda olidde babataddeko emisanvu ne mugana okusaddaaka nga babalowoozesa nti ebinene bye birina okukolebwa wakungudde ebijanjaalo byo jjako ekikopo ogenda okisaddaakira atalina kikopo tonnatuuka kuwa zaka naye wa mimma razaknahum yunfikun riziki Allah gyakuwadde season yolako ekikopo okitwalire munne towaseeka bw'obanga seeka gulabe gunowa muwenga omuntu wo bw'osaddaakidde omunaku wo oba seekawo so si kuleeta bijanjalo gaseeka funa wobisaddaakira lwaki mututeeka mbikemu kati nze ndi entula ate mbisaddaaka awaya tugezaako okugaziya obusiraamu nga bano bamukadde baffe baagera ne babukola ki fumba lumonde wo nga wabikuta omutwale ku buleeke wamwe terisomero omwana abadde agenda okunywa obuugi obwereere paka ssaawa 10 alaba omummundu nkukakasa bajja kwekuba emimmonde egyo kumpi ne batica babakaye kimono na mmere musooke mwete tubagabire tica yasooka okujjako okugu wallahi lazimu ffe tulina mukwano gwaffe sheekhe ajja n'avuga ku ggaali luli kati afunye kapiki naye abadde ateeka ku ggaali ffene abeera buli ankuyege Sheikh Muhammad Kabuye ng'atuleetera ffene mungi season yagwe naye ng'ate ffe abasomesa ffe tusooka omulwanira ffene eriyo tukyasobola okwegulira ffene omulaba ayambadde bulungi naye ng'ekiri mu lubuto Allah akimanyi batica be bagamba abaana temukwata ku ffene wabasomesa eye nze ndi mu kintu
nga baana bayuzabizamu akujjako atusaliddemu ebisuudu bamuwaako ng'omukinjaaji nga ffene afuuse amakula oluusi atuleeta lumonde ng'amwokyezza obujo obadde okalabula ekikopo kyerere byenkubuulira sibugiribiri agambye nti wa aqimu salata 10 suratul bakara musaale wa atu zaka abatuuse okuwa zaka muziwe abatannawa mugende babawe wama tuqaddimu li anfusikum min khairin buli kalungi ke munaatereka eno nga temunnajja tajiduhu inda allah mujja kasanga eri allah nga kabaterekera inna allah bima ta'maluna basir bimukola allah yasooka okubiraba nga mwe temunnabana kubiraba abimanyi kati baseeka bano bafunza nnyo ekintu ne batuteerawo ebyokusaddaaka byetulina kusaddaaka Allah agambye mu surati Rum aya 4 man kafara omuntu anawakanya byawulidde twogera fa alayhi kufuru alyetikka obukafiiri bwe fetusomye bakutugende abantu bagaye mubasomere naye man kafara omuntu anawakanya byowulidde twogera fa alayhi kufuru yerinde okuwakanya kwe ajja kwetikka gogonya alimu wa man amila salihan ategedde n'atandika okukola ebirungi fali anfusihim yamhadun bateekerateekera myoyo gyabwe bwe banaavaano bajja kusanga ekintu nga kiri malembe abaganye okusaddaaka bajja kusanga nga balina ekibalinzi oba okutegedde tumalirize aya eno allah agambye surat al-bakara 2:15 yasalunaka bw'osomesezza okuwaayo kati abantu balina ebibuuzo mu mitwe allah ayagala byanukula alaba buli muntu abuuza naye nga temunnabuuza kabyanukule yasalunaka maatha yunfikun babuuza ekibuuzo basaddaake ki bakolenga baseeka nti zirina kuba sente oba kigazze kusingako awo yasalunaka abantu basomesezza okuwaayo naye waliwo ababuuza maatha yunfikun kiki baba bawaayo era bakiwaani kati bakiwaani tekyali mu kibuuzo naye ansa bwe yajja yayogera kye bateekwa okuwaayo ne bye bateekwa okukiwa ab'okumwanjo agambe bwati yasalunaka abantu bakubuuza yadde tebannayatula maatha yunfikun kiki kye baba bawaayo basaddaake ki bakome ku ssente nga baseeka bwe babasomesa oba kigazi n'agamba kul baddemu ababuuza ma anfaktum min khairin buli kasitola abanga kirungi waayo gwe kyomanyi nti kiri halaali min khairin nakira gwe buli kyomanyi nti kirungi obusiraamu bukikkiriza kugaye maama wano ku makya tuwambirevu ne tuli olowooza aviiramu awo agaye nti tolina kyojja kukola nga kirungi nesikikusasulamu era bwe nja kukusasula nga nkugambye innahu kana lakum agandi inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura kino gano geme envugo ku makya muzeeyi okulima kwo nokabasanako nesaddaakayo mashkura nkwebazizza bwe nti oliwulira enduulu ya muzeeyi oligiwulira weteeketeeka ogikuba ojja kuwulira enduulu eriva menvu nga Allah yagamba nti eno jazaa nkusasudde amenvu dwaki kana sa'yukum mashkura kyewakola okwo kwe kwebaza kwange nnyabo gy'oli gw'olowooza Allah bw'aba akwebaza akuwa kizike nga bano yagaa nti nze bwe mba neebaza ekirungi kyewakola nenkwebaza ntandikira ku 10 alhasanatu bi ashri amthaliha ekyo kyo kyaggwa nti bw'onkolera ekirungi nze ntandikira ku 10 ila 700 dhi'f mpaka ku nnyongeza mmeka 7 ila adhaafin kathira ne ku 7 mpitawaawo nendiga oliraba otya nga wawaayo akawagu kamu ne bakakubisaamu obuwagu 7
ndi mukyala gwe ndiye waleta akawagu kamu bwabububu kutya ya tasaddaka kutya nti eno nze benkola ngenda kusasula munwe nga kutya kyokka mujabiko n'akawagu yakekomereranga yekka abaana be banaalya kundi saagala kulya nga abaana weebali mufulume akale uli aya nonkulu yasalunaka waliwo ababuuzi oyogedde ku saddaaka maatha yunfikun basaddaaka ki allah naagakulu baŋŋambire ma anfaktum min khairin kasita kulabanga kirungi saddaaka naye ate waliwo ekibuuzo kyemutabuuzizza tusookere kwani akukuba ewuwo ekigambo okukuba mukitegera allah alina abamukuba abali ku mwanjo nga bw'oba okikoze bamukuba naye naga nti awo kyekyo yadde ekibuuzo kyali ku kyetuwaayo yaga nti buli kirungi gweta saddaaka naye ate waliwo abankuba okusingako be waalisookeddeko falilwalidaini taata ne maama bw'oba otegedde falilwalidaini wakyalina kitaawo n'ennyoko ejjana eryawo edda batusomesa nga jannatu ejjana dahada eri wansi akidaani si bwe mwasomesanga baggayi hadisi eyo togimanyi oba togimanyi myaka gyakusala gyo eri mu bigere toyogenda mu bigere n'ogisokoolayo nti maama alinnye ku jjana anti abaana n'okutega maama leeta ebigere yonsokoleyo ejjana maama ne taata allah bamukuba ya hasrata ala alibadi kitalo abantu abawulira bino nakuba nnyina oluyi bakugambe fala takul lahuma uffin wala tanharuhuma tegwe okubye bukubi uffi omuyiseeko nenahari nokuba okubye wallahi ojja kuva ku nsinga omaze okkisasulira olaba tv sinsaga kusomesa bantu bano kale wamama titegedde baana bange asooka okuba allah yagaye wakadha rabbuka alla yatabudu ebyokusinza osinzangaze naye bwobanga oyagala okukola ekinfubanga ihsaana wabilwalidaini ihsaana tolina kyojja kukola kirungi nosasula taata ne maama naye kati gwe okwatanga ekirungi ng'oyagala ebintu birayinike taata ne maama onaasuma nti mulaba bw'aba ava emyanzi aweta piki ewange taweta maama akatooke siryanga ku ttooke lyasoma naye walindaba agatikula maama takuwa amatooke olaba sajja gejja wabirwalidaini ihsaana alina we yenyize oba otegedde tetwategeera abantu abo lumu sahabi agamba ya rasulallah njagala gendako mu jihaadi anti jihaadi ejjana eyo eri awo namugamba nti maama waali ne taata ati ye gwe tukuleseka balabirire olwanira awo atandege ejihaadi ejjana eri mu bantu abo wabyogirabe hatta ne bwe babeeranga baafa tutugambye nti wano obubaani osaddaakira kitaawo butuuka oba owulwayo bwi birru lwalidaini okuyisa obulungi abakadde balamu oba abafu kyokulabaga nti man sana alakum maarufa muntu eyayakoledde ekirungi fakafiuhu omusasulanga fain lam tajidu ma tukafiunahu bihi bw'onoonya kyomusasula nekikubula fad'ulahu muteeke mu dduwa kyokula bannabbi bonna abasinga obungi tulina edduwa zaabwe nuhu yagamba rabbi ghafirli walwalidayya ai allah lipoota yange ezikiriza ensingi maze naye mmaliriza nga mpunzika ngamba rabbi ghafirli walwalidayya taata ne maama basonyiwe nuhu yamala emyaka 950 akola mulimu ekyobuwangazi tebagitubuulira batubuulira gya saabiisi 950 maama we yalina emeka naye mube yasabira taata ne maama
rabbi gafirli walwalidayya nze nsonyiwa ne taata ne maama waliman dakhala baitiya mu'minan na buli yenna ali mu kintu walilmu'minina walmu'minati abalibeera abakkiriza nze nsose ku batume naye abatume bajja kujja abatalinze buli alikkiriza nabbi alitumibwa mukazi musajja omusaasiranga ku bantu be n'abantu tebajjika mulimu fena ne tunyingira mu ddwaya nzeeyi awo wali lubuso alikkiriza nabbi alijja nti nze nkoze emyaka 9 mwanga kiwezezza 10 naye alijja naaweza 2 kuba obuwangazi bayinza obutafunanga bwange nze nfunye ettudde nery'obuwangazi bayinza okujja ne bawangaala emyaka 2 4 alikkiriza alibeera omukkiriza kuba libeera n'obuwangazi butono omusaasiranga n'entobye ate bano abakafiri wala tazidi zaalimiina buli amukafiri ali wakanya nabbi aliyita wano tobangako akantu k'omwongeranga kalungi illa tabaara atabaale atabale mu nsi munaafu bantawanyizza eyo lipoota n'agamba nkomyawo n'akyayirira Allah n'agireeta bukolokolo surati Nuhu lipoota ya Nuhu yiyo nobogisoma n'onyeenya naye omusajja yaliko kuzibu yagitandikira weetandikira omulimu yagukodaga daawutu qawmi layla sinza abadde alegeeza wallahi nkozi ekiro nga abataka mbayitamu emisana nga ninga musabiiri ekiro baba bali awo bali obuugi bwaina abaabeeno salaamu aleikum ate nuhwange ekikulu Allah abawa bannabbi batiibwa nga baggulawo nti agafeeyo nti yetuli nti anti Allah agambye Nero de bayogedde emisana batugende wedde nonuka kuyegulibwa alinga byabufuzi nti ebintu gwe mulimu gwange ate nze nkola omulala nti Allah abaagala enkya ku masikiti inshallah tujja munaabirayo nti inshallah nengenda laylan wa nahara falam yaziduhum du'ai illa abamu bannengera bunenge n'atema ennugu ajja kunkeera eyo yokomulaba bwomuzaamu kubo awo kati kaabakutte kuyega n'atema nakada ngenda wala genda kuziika n'obu yabonaabonera kuno n'aleka edduwa lubalala obwali obuto yaleka bonna abuzingizaga nti bonna obuli ku mulembe gwange bonna wala yalidu illa fajiran kafara kiri yajja kuzaala mukkiriza nkakasa baweddeyo buli kazaaliddwa fajiran kafara obusungu bwe yakozesaawo ezo naye ng'ayogeza experience ayagala genda mu lipoota yo ojja kubiwulira kaakati avaaga nti bakubuuza basaddaake ki nti buli kirungi kisaddaakibwe lwotagamba munno nti ng'olakasidde nti ye nuusaako kuno n'omuwa omusokoto gw'enjaga naye bw'omuwa embisi agenda yejjanjabe korona afumbe bufumbi ateekeko amajaani eyo swadaka min khayri kuba ennaku zino mpulira bajyogera nti eddagala kati bw'oba ogiina nga munno korona amuzingiza nomugamba nti gwe nkuleetedde kalagala akanufumbako naye tokakaza n'okifuuwa katabuka bwe kasola nti kirungi sigasa omuntu naye asooka falilwalidaini taata ne maama temubawe enjaga mubawe ebirungi bw'osula otya walungi nga nnyoka asula wano wabilwalidaini ihsaani oba ogikoze Allah abalengera akulaba omuntu owookubiri atali wa kikaakyo falilwalidaini wal akrabiina n'ab'eŋŋanda abakuliruddawa anamma ababe yekabeebweru bakulaki kubanga bw'owaaba eŋŋanda ate nakyo okuwaaba oluganda lwo nakyo era kizingiramu ihsaani y'abakadde mu ngeri ki kubanga bw'owoowa oluganda maama ne taata bakola ki ate ng'okusanyuka kw'abazadde kwe kusanyuka kwa Allah rida Allahu fi rida alwalidaini maama ne taata be basanyuka
Allah asanyuse kati maama wamuwadde nga ye ate n'abaana bato bo abamwetoolodde nabo n'obakolaki kiba kitegeeza nti maama asanyuse naye bw'otabawa maama wamuwadde ekkiro y'ennyama Asumaani ne Umaru tewabawadde laba ate maama bwagenda okuddira ennyama yataajula abataafu ekitegeeza maama tomuwadde ate bw'obusanga byomenyera kandi kakati ate abali abantu baliridde naye bw'oba wawadde wano ate maama asigaza ennyama ye zima baabawadde kooti eyange nyikejjigire oba okitegedde abo bamaama bate omuwa sukaali ng'omanyi wa nnaku 3 ogenda okulaba nga akavula ebikyayi bikalu ti ate kasukaali weekaliti kati naalekanyweddde omu nga nawe olaba statement gyakuwa lwaki kubanga wano ayogerera mu kalica abawarabu bazimba wamu mutaba ne taata maama bazimba nga balaalo kitegeeza nti ab'okulusekere oba tobawadde maama oba tomuwadde kuba tayinza kulya nga abazzukulu we bali oba okutegedde kakati ab'okulusegere ayogedde abooluganda n'abazadde ate ab'ebweru wali abakuba Allah ennyo waliyataama be najjako bakitaabo taata waabwe nga nze muyine yali abawa apakase ewaka nze bwe najjawo taata kati njagala baani ababeerawo ku lw'abaana bano bamulekw abato walmasaakin ne bamasiikin wabni sabiili abatambuze abatalina ntambula wama tafalu min khairi ebyo nno bye birungi naye aligezaako ebyo n'akola mu birungi byenjogedde n'abaako akalungi weyenyiga fa inna allaha bihi alimu allah akimanyi tolowooza ntakitegeera akimanyi ate jjukira bw'abanga akimanyi nga kirungi ate yagambye ekirungi kyo falan yakfuruhu tagenda kyewakana ate alikuwamu khairan kyewakola wa a'zama ajran empeera ey'omuggulu naye bannange Allah ayagala kigambo kuwaayo naye weewuunya omuntu amala ewiiki nga tasaddaase era mugenda kulowoleza mu ssente nga gwe mu bulamu bwo wiiki ate yo enkola y'abawalimu tebasaddaaka basaddaaka naye weewuunya omuntu amalako ewiiki nga tasaddaase kyatukwata nti okusaddaaka ziba ssente si kyatukwata twatusomesa bubi nomwasomesa abantu obubi ne bafiirwa empeera naye ng'ate n'abaganda bennyini ensi yali enkola yaabwe omuganda yatuusanga ebinyeebwa bamaama nga batusibira amatu ffe abaalinanga omululu nogande kati maama byonna tubirimidde emyezi ena ate byonna mubigabye naye nga maama aweereza gundi n'aweereza binyeebwa si sente bano bateeka bwe baayitamu omululu gwa sente Allah asaasire muzeeyi yatusibiranga capati zetunawo abannaffe nga tutuuse ku ssomero okutegedde oyo yali musiraamu naawe fetusiramuka musiraamusi oba okutegedde muzeeyi omukadde owedda nga muganda akimanyi empeera za sadaka bali yazdaad bw'osaddaaka ebintu byeyongera bweyongezi olina atema mu lusuku lw'amatooke tubadde mu kyengera ky'amatooke buli omu akiwaako obujulizi naye nga abasajja balina ensuku bazitemera nte ate nga naye nti yagakoowa teyamanya yalikutte ettooke nalitwalira mulimu gundi nalitwalira mulimu gundi abamu bagaba yamanyi sente kibamusomesa abaana abawalimu yalaga min khairin kasa kiba kirungi gwe waayo tandikira ku b'eŋŋanda n'abakadde bo ate bamasikiini baki naye nze buli kyemukola nga kirungi mujja kukisanga sijja kubalyaza amaanyi wallahi sina bwetaavu bwakubalyaza amaanyi kuba ne bwe mbasasula buli omu nga muwadde nga nkubisizzaamu emirundi n'emirundi ebyange tebikola ki temuyinza kubimmalako obujulizi nti tubeera ku nsi tubisangako ne tubirekako ani yali anywedde amazzi mu nnyanja ne mugamalamu ebyennyanja byali bibuliddwa amazzi yabiteerawo baani mukolegi mwebage bwe mumala okulya mwebage kulikayosa abuye ebibuuzo babiteerawo baani mukolegi tubirye bwe mumala musaali alhamdulillah amatendo ga Allah
omulizi w'ebitonde ebyengeranya emirembe bibeere ku wekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tweyanza nnyo mukadde waffe engeri gy'otusomesaamu ng'otusembereza ebintu ebiri mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Allah kutulekerewo. Tuzze tukalaakalana ng'enjogera ya Seekankata bweri nti n'ensobi mu kufuna uzu n'okusaala. Kakati nsobi okusaala ng'oyagala okugendako emmanju. Njoko ekyoka kikusimbi oyagala kunkumula oyagala mulongoko okaakamalira n'eswati nagadda mu mazzi abakazi. Kakati omuntu n'omulaba ng'ali mu sola ayegayegana oluusi imaamu naatije teyategedde nti basaaza balina ebizibu. Kati gwe akiyingiramu ng'oza imaamu atulwisizza eyo bansobi. Si kituufu omusiraamu okugenda okusaala ng'alumwa omusulo oba ekyetaago ekinene. Kimukakatako okusooka okukyejjako ekyetaago ekyo alyoke abeere ng'ali mu swala mu butebenkevu. Omuntu omusulo n'epitambi bwe biruma n'oyo asalawo okweyamba oluvannyuma akozese effunfugu tayammamu asaale ku bombi ani asingako obulungi? Edda abaana b'ekyejo twabanga mu kibiina naga mumuba mumuvunaana bundi gwotukoze abafuuyidde mu kibiina omuzungu yagaana alika hadithi omuzungu yagaana okweziyiza taba gundi nti oli anneeganye omuzungu yagaana okweziyiza. Naye ssebo ekintu ekyo gwekirabanga ekyomuzannyo kiyinza okutuukako nobeera wakatikati kuba bo obwongo bwogera naawe nti nga tuulya twagala kufuluma noga nti amugira mulindako nga mudisikasinga nabo twagala byeri munda bigafe twagala genda bweru onti tukyajawo twagenda eri Allah yatutebenkerereza ku kabuli yaffe timugira mulindamuuko. Naye ssebo essaawa bweba etuuse la yastakhiruna saatan wala yastakbiruna tebyetaagako kukeerewa oba wakagaa nti Allahu akbar ekyoka nekikuwonera kindako abadde kwanamuti alahi nosooka okwata wano awo dduka buddusi ogaye neneganye noleeta endala kuba eyo kyali swala. Era nakino nsobi okuzuuka n'okwata mu mazzi nga tonnaba kunaaba mu ngalo. Bakulu ekintu ekyo Allah basaasire baabanga bagenda okwebaka amazzi bagateekanga mu zinziniya oba mu budomola. Naye kati ennaku zino tekyaliwo muntu aggukira kunaka ne katukiwulirize. Abasiraamu abamu bwe bazuukuka mu tulo bannyika bunyisi engalo zaabwe mu mazzi nga tebamaze kunaaba olwo naasena mu ppipa oba mu nsuwa. Amatogero gakyalya nga tamaze kuzinaaba. Eno nsobi nnene nnyo abasiraamu gye bakola. Sheikh Abdulaziz bin Muhammad As-Sadahan bwe yali ng'ayogera ku nsonga eno yagamba nti ekimu ku bintu ebyawukana ku nkola entuufu bwe butamanya bw'abantu abangi nti oli bw'ava mu tulo ateekwa okusooka okunaaba mu ngalo nga tannafuna wuzu oba nga tannayingiza mukono gwe mu kyombo. Kibayita ekyombo kyekintu kyonna ekibeeramu amazzi. Obujulizi we buli obulaga nti okusooka okunaaba mu ngalo nga tonnaziyingiza mu kyombo oba mu baketi. Abu Huraira radiyallahu anhu Allah amusiime yagamba nti omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omu ku mmwe bw'abanga azuukuse mu tulo twe tayingizanga omukono gwe mu kyombo okuggyako ng'amaze okugunaaba emirundi 3 kubanga omu ku mmwe aba tamanyiwa omukono gwe gye gwasuze.
oyagala kukozesa ddoboozi lya kikulu gye gwasuse akati awo abamu akwata bukwasi burashi n'asenya amannyo naye ng'obuwuka buli ku ludda wa ngalo. Omuwandiisi agamba bw'ati ŋŋamba ensonga eno abasiraamu bagigwamu nnyo naddala nga beebase obudde obw'emisana ate n'obw'ekiro bwe bazuukuka ku makya omu mu bo ayiwa buyiyi mazzi mu ngalo n'atandika okusenya nga tasoose kunaaba mu ngalo. Eno nsobi gye tuteekeddwa okwewala. Abamu anaaba bunaabi mu maaso nga tanaabye ngalo. Kakati nene ensobi katujuliize kubanga nsobi obutasoma bisimilla ng'ofuna wuzu n'obwoba mu toilet. Ennaku zino toilet ezizimbwa gy'ofunira n'ewuzu. Buli tubadde mu nkola yaffe ey'edda nga bw'ogenda eri ate ovaayo n'ofunira ewuzu ku jjinja. Kati ennaku zino ebintu bigenda bikyuka gye wabeera ebintu byonna gy'ofunira ewuzu biki. Kati katuwulirize. Abasiraamu abamu tebasoma bisimilla nga bafuna wuzu so nga okugisoma tteeka. Ate abalala bwe baba nga wuzu bagifunira mu toilet nga kati enzimba y'ennaku zino ey'omulembe bw'eri, era nabo bagaana okugisoma nga beekwasa obutogeera mu linnya lya Allah mu kifo kikyafu. Ekimu ku bintu ebyawukana ku nkola entuufu kwe kubanga abantu abamu Allah baluŋŋamye balekayo okusoma bisimilla nga batandika okufuna ewuzu. Hadisi eva ku Sa'id bin Zaid ne Abu Huraira radiyallahu anhuma nga eva ku Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti teri swala eba ntuufu eri oyo abafunye wuzu abatafunye wuzu, era teri wuzu eba ntuufu eri oyo abatagisomeddeeko linnya lya Allah. Yayogerwa Ahmada ne Abu Dawud n'abalala. Bwe yali annyonnyola mu kitabo Al-Sabir yagamba nti ensonga eyo eya bisimilla mu kifo kya toilet kitamwa butamwa, ate okusoma bisimilla afuna wuzu kya tteeka. N'olwekyo ekyetteeka kyekirina okukulembezebwa ku kitamwa. Kakati omwandiisa wa comments ze, abasiraamu abamu bafunira wuzu mu bifo ebikyafu nga toilet ne batya okusoma bisimilla nga Sheikh bw'annyonnyodde. Bwe kityo bwe kiri, kiba kikyamu obutasoma bisimilla ate nga yatteeka olw'okutya okukola ekintu ekitamwa obutamwa. N'olwekyo abatalina we bafunira wuzu okuggyako mu biyigo temufuna nkenyera yonna mu kusoma bisimilla. Ye bw'oba ofuna enkenyera olwo butya singa babeera bakusibiddemu toosaale sekagambe bavumala bakusibira mu toilet zikuli n'etuuka gisaakira eyo mu toilet. Omukomera tukubeera ne obeera mu kkomera nga era bw'olina ebbaafu yammwe eri awo mulongoko tujja kukomaawo. Kale ebintu ebyo kusoma bisimilla oluusi n'abalala bafuna obuzito mu mitima okusoma edduwa egenda emanju naye nga obuyigo bwa bbeeyi nga akyali luddawa bweru, naye nga obuyigo eru munda wagazi waliyo ng'olujja aga tosomera mu toilet naye nga okyayimiridde nabweru wa toilet. Oba mutero kiraba ekinde nti oluyingira mu toilet ziri awo za mulembe gukyusi nsuubira nti toilet enju namba
kale naawe ogeraganya kasobola nga tositamye ku kinyagabiroko nti bisimillah olidde naawe era obuntu bulamu bukulaga naye ngaekituufu kirabika nti bisimillah eno tugigayalirira nnyo ffenna kobeere nga toli mu toyireeti ng'ofuna wuzi wano ku taapu batono nnyo bwowulira basomye bisimillah omuntu olutuuka ali n'ababunaabi mu ngalo ng'atandika kukola ki kati seeka atusomesezza obukulu bwa bisimillah bisimillah nkulu ku buli olaba bisimillah ekulesaawo ennyama nga tebogereddeko bisimillah oli ebijanjalo entengeri awo kitegeeza nti bisimillah eno erina obukulu bwayo ku mirimu gyonna egya ibaada bisimillah allahumma jannibna shaitaana bisimillah allahu akbar ng'osala bisimillah ng'ofuna wuzo bisimillah ono tasaana kutuva ku mimwa kubanga kiba kitegeeza nti okoze allah omweyambisiza ku mulimu gw'ogenda okukola ogumutaddemu agulimu tali bweru naawe toli ku bibyo tugaa nti bisimillah ku lw'erinnya lya allah oyo ayitibwa allah mukama wange nkola omulimu guno agusiime agukkirize ku lw'erinnya lya allah lyensomye kkiriza wuzu yange eno ne bwe mbamu ebitagadde buli mulimu omulungi tegusaana kubulako kigambo bisimillah naye baseeka tebakitusomesa bulungi tekyanoga kubanga kuwuzu tekyanoga kati seeka bw'aba atuwabudde allah amusaasire naffe atusaasire ti yadde ayogeredde ku ttooyi naye n'abatali ku ttooyi bisimillah tebagisoma abamu so toleka olaba bagikukkiriza ku ttooyi kitegeeza ate oba toli ku ttooyi togeza ogireka ng'obadde ofuna wuzu subhanaka allahumma wabihamdik